kujewa daba baba okutuise mbalo yabafe nga tugenda kutwala Nawangwe mu kkooti tetugenda wabira Makerere University kuba Makerere si yatugobye ne tugenda wabira Nawangwe vice chancellor lwa nsonga yayise mitendere gyayi mitufu okutugoba emitendere mitufu egy'okugoba omuyizi osooka n'omuwa ebbaluwa emulabula waba alina kyakoze n'omulabula bw'omala okumulabula n'omuyita mu kakiiko kakawasisa empisa aka yunivasite omuyizi walemu okukakasa akakiiko kano nti talina musango ng'agobwa wabula ye Nawangwe kye yakoze ate kye yandibadde asembyayo kye yasoosezza ku yunivasite kuba waliwo ebbaluwa akulira ba academic staff ba Makerere University, that is Mwasa, yawandikira guild president namugamba nti ba lecturer bo baliredde okusomesa physically obuzibu fetuina ku Professor Barnabas Nawangwe, with all due respect tukivumirira nnyo nti omuntu omukengufu ng'oyo asobola okulinyirira eddembe ly'abayizi era nga tuwadde yunivasite salesale wa saawa 24 okubanga abayizi bano bonna bazeyo ku ssomero era nga basoma. We are not going to allow a small group of people to disorganize the whole university. And our position that is very clear. You disorganize the university, you leave. It is true we have suspended 15 of them. But as you have heard, the guild president is trying to appeal, can you meet us? I will meet them and I will take a decision after listening to them.